Tadikano Dr. Kizza Besigye Kifefe yaliko mukulembeze w'ekibiina kya FDC ne munakyukakyuka Samuel Lubega Mukaaku Badukidde Mukooti enkulu ey'omulamuzi tadde w'asiimwe nga bamusaba bayimbule kakalu ka kkooti nga balinda gavumenti okubawo ozesa emisango egibavunaanibwa egyekuusa kukuma mbanaasa omuliro. Ngabaita bannamateeka abaabwe okuli Samuel Muyizi, Ernest Kalibala, Abdallah Kiwanuka ne Ivan Bowe, Besigye ne Mukaaku bategeezezza kkooti nti ttembe lyabwe okuyimbula akakalu ka kkooti mu kkooti enkulu. Mu musango guno era mu kusaba kwabwe bategeezezza nga bayita munnamateeka Samuel Muyizi nti kkooti ya Buganda Roading ekulirwa omulamuzi Asuman Muhumuza yakola nsobi okubaggyako eddembe lyabwe ery'okweyimirirwa akakalu ka kkooti ng'ate emisango omulamuzi oyo kw'asinziira teginnabasingisibwa. Munnamateeka Muyizi ategeezezza kkooti nti omulamuzi Muhumuza yakola nsobi mu mateeka bwe yagaana abantu be okweyimbula akakalu ka kkooti kubanga emisango kw'asinziira okubagaana okweyimirirwa akakalu teginnaba na kutandika kuwulirwa mu kkooti kale nga tewali nsonga yonna ebalemesa kuyimbula akakalu. Bw'atyo ategeezezza nti Dr. Kizza Besigye emisango egimuvunaanibwa gya byabufuzi kubanga enfunda nyingi gavumenti yaku n'emuguddeko emisango mingi kyokka oluvannyuma n'ebula obujulizi era gavumenti n'egijjamu yokka enta emirala kkooti n'egigoba. Ategeezezza nti abantu abavunaanibwa Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaaku bayina amaka ag'enkalakkalira bayinza okusangibwa bayina n'abantu abeesimba basobola okubeeyimirira okukakasa nti bakomyewo mu kkooti. Mu bantu abaleeteddwa okuyimirira Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaaku kuliko Winnie Byanyima ssenkulu w'ekitongole ekyamawanga magatte ekirwanyisa Mukenenya ekya UNAIDS era ng'ono mukyala wa Dr. Kizza Besigye omumyuka wa Lord Mayor wa Kampala Doreen Nyanjula yali omubaka wa Parliament Roland Kajinda Mugume n'omubaka Dr. Philip Michael Lulume Bayiga. Mukwanukula kukusaba kw'abaana oluddo oluwaabi nga lukulembeddwamu omuwaabi wa gavumenti Isaiah Wanamama ategeezezza nti abantu abaleeteddwa okuyimirira Dr. Kizza Besigye ne Mukaaku tabalinaako buzibu wabula awakanya emitendera egiyitiddwamu okusaba bano okusaba okweyimirirwa ng'agamba nti wabaddewo okubuuka amakyo. Wanamama ategeezezza nti abantu bano abavunaanibwa bandibadde basooka kuddukira mu kkooti ento oba kkooti esookerwako okusaba okweyimirirwa so si kugenda mu kkooti enkulu. Ategeezezza nti emisango egivunaanibwa abantu bano giri mu kkooti esookerwako eya Magistrates Court teginatuuka mu kkooti enkulu. Bw'atyo asabye kkooti emisango gya bano n'okusaba kwabwe okw'okweyimirirwa basooke bakuze mu kkooti ya Buganda Road yekulina okusooka okuwulirwa. Dr. Kizza Besigye ne Lubega Mukaaku ngenda kusoma ezi 14 omwezi ogw'omukaaga omwaka guno baakwatibwa mu bitundu by'ekikuubo Shauriako mu Kampala nga kigambibwa nti baategeka okukungaana mu ngeri ekyamu mu ngeri yali gavumenti gyegamba nti yali ekuma mu bantu omuliro okwekalakaasa okwakanya ebbeeyi y'ebyamaguzi eyeekanami mu ggwanga lino omuli n'ebbeeyi y'amafuta. Abazigwa batannategeerekeka mu kiro ekikeesezza olwaleero bateeza omukungu w'akakiiko ak'ebyokulonda ak'ekibiina kya NUP era kansala akiikirira Lubaga North 1 mu kibuga Kampala ku lukiiko lwa KCCA Girema ya Keya Mwanje bamukubye okumuleka ng'azirise ne bakuliita n'ebiwandiiko bye. Nabatanzi prosengo ono mukunzi mu kibiina kya NUP mu Lubaga ategeeza kya Basanti Girema ya Keya Mwanje bamukubidde n'akulabye ng'ava ku mulimu gwe ng'addewe. Ebyo nga biri biti era abazigu bateeza omusomesa ku ssomero lya ssentamu ku ddembe erya ssentamu ku ddembe secondary school Lwabenge nga omusomesa ategeddwa ye ssentamu Paulo ku kyalo Kabosa ekigangazzi mu disitulikiti y'e Bukomansimbi bamututteko pikipiki ye ne bamulekera ebisago eby'amaanyi. Poliisi ekakanya obujagalalo eyitiddwa bukubirira okugenda ku kyalo Goma B mu ggombolola ina Bigasa mu disitulikiti y'e Kyotira okutaasa abapunta ababadde beesomye okugajambula abatuuze babadde beesomye okugajambula olwaleero. Omusasi wa Fesozi Ssekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Ettaka lino erivuddeko emberebezi liri ku bwagagavu bwayiika ezisoba mu 20 nga liri ku kyalo kya Ngoma B mu Ggombolola ina Bigasa mu disitulikiti y'e Kyotera. Ng'enkya leero poliisi ekakanya obujagalalo okuva e Kyotera eyiiriddwa mu kitundu kino okusobola okukakanya abatuuze abadde baagala okuwujja empi agavubuka agazze okwerula empenda n'okuyambako abapunta.
Sabu masiraji nga yomu kubatu de kutakali na agamba ntieti ya tegede nteka teka ya basajyo kuli Dawuda Luchamzi siraji kakoza ne Abdul Salami kakoza ngabano bagamba nti koti ya wade eba wade ebiragiro ebyo kwelula etakalino basobole okuliwa bananyinilio Abdul Salami kakoza ngono yalondi wanga administrator jeno agamba nti takalino liyaba uwa chitabwe kudala zake ndi mugezi ngera abana abalenzi bali bakufuna yika nyanya olawala yika satu satu choka babadde ebango na bali mu koti ngawagula na kunsonga zino tuka koti yasazeo ne bawulukusa okujjo kupunta takalino ngere ebyogerwa nti boba asayi bitoka agambye tebana kitoke na chimuche bakuteko okujjako kutaka eliyabwe eliyaba webwe eliyobwe bange kwe batemye bitoke ngabagala okugolola empenda Abdul Salami kakoza agamba nti sebo masiraji byayogera tabimanyi ko nakamu kubanga koti yabalagidde okujja okwendula empenda bali zaragantu kwenda gano tukolitse nahari mira kunyaka nge takaga twali takali asi bisija kafasi ya ngambe yali kama uli ya mashamba nyono na ya Allah ja mulungu nokufuna kwa CBS FM radio yobujaja nze sose chimpirwazi chotera Obwakabaka bwa Buganda bukwasizza omukyala nakya Zeivri Nibirabwa ennyumba ey'omulembe Ssaabasajja Kabaka gy'amuzimbidde ku kyalo Kasala mu ggombolola y'Ekyampisi mu ssaza Kyaggwe. Ennyumba eno ya bisenge bisatu n'eddiiro eriko ttanka y'amazzi eya liita 13 kaabuyonjo n'ekinaabiro eby'omulembe ng'okukizimba Obwakabaka bwakwataganye ne bannamikago aba Habitat for Humanity ne Housing Finance Bank. Omukyala nakya zebira bwazimbidwa ennyumba abadde erabirira yekka oluvannyuma lwe yaliba okubulira ku mwalo gwe Katosi mu mwaka 2008. Omukyala ono alina abaana bataano balabirira kyokka abadde asula mu nnyumba ya kisenge kimu ate nga ya kadongo n'essubi era nga yonna ebadde ekutte mu bina bina. Minista wa Ssaabasajja avunaanyizibwa ku by'ettaka obusuubuzi obulimi n'obutonde bw'ensi Oweekitiibwa Hajjat Mariam Mayanja Nkalubo yakwasizza omukyala ono ennyumba era amusabye akulize abaana be mu nnyumba eno mu ngeri y'obuwangwa mu bwaka bwa Buganda kubanga ky'ekirabo kyokka ky'asobola okuwa amaaso mungi. Baagala oteeke mu baana bafaabo obayigirize olulimi lwabwe bulungi obateekemu empisa babeere baana ba mpisa. Owessaza yagambye nti abaana abo twagala nga baagala Ssaabasajja Kabaka bategeera Obuganda ki babeerewo kugamba bayirewo omubiri Ssaabasajja Kabaka kubanga naye abakoze ki abakoze bulungi. Mawulire gempunye nti bajja wano bamusanga mu mbeera ndala nnyo naye ate kati bamusanze mu mbeera ekola ki ewese ssanyu. Kubanga empuuti kya mufuuwa n'abaana bali bulungi era abaana batujja bongera mu programu ku programu eno tulina programu y'okukwata ku baana ne tubateekamu obukugu. Wa Habitat for Humanity Luyiga Brenda yeeyanzizza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiima ekitongole kyabwe okolaganira wamu n'Obwakabaka okuzimbira abantu abali mu bwetaavu ennyumba aw'okubeera. Evelyn gwendabako leero si Evelyn gwe twalaba nga tujja naye kye njagala okugamba nti amaka amalungi gakyusa embeera y'omuntu neera kye tuba tugamba ffe aba Habitat tukkiriza okuba nti mission yaffe gye baatuwa ey'okuba nga tulabirira abantu okubeera obulungi leero twagala kugamba Habitat yakazimba ennyumba 40 mu Uganda nga guno omwaka tuli 40 years tumekinze emyaka 40. Sekulu wa Housing Finance Bank Mike Mugabi yeeyanzizza nnyo maasomooji olw'okulengerera ewala n'abawa omwagaanyi okolagana n'Obwakabaka okuzimbira mukyala Ivrine ennyumba ey'omulembe. Omukago gwe tulina n'Obwakabaka Buganda Kingdom and Habitat for Humanity tukwatidde wamu Housing Finance Bank ne Buganda Kingdom ne Habitat for Humanity tukwatidde wamu okulaba nti twongera kukwata ku bantu baffe tulabe tuddukire abantu ba bulijjo okubaasa kubayamba ku mbeera gye babeeramu. N'olwekyo bwe ntuusa wano nendaba ennyumba eno nendaba how we've improved Evelyn's livelihood nagambye kino kikulu nnyo era nyagala kwebaza aba Habitat ne Buganda Kingdom. Nakya Zeivri Nibirabwa azimbidwa ennyumba bwawereddwa akazindaala okwogera atulise butulisi n'akaaba. Nebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okunnondayo oyaba embeera yange nga tesaanidde nannyamba. Nebaza aba Habitat aba Housing Finance neyanza nnyo neyanzeege mazima dasina kyentaddemu era sandisobodde
okusinzira ku mbeera gye nalimu. Mukama abansasulire, sina kye nnyinza bbawa. Ni Mukama Katonda abampeere bye mwagala, abampangaalize. Ndi musanyufu nnyo, abaana kati basanyufu. Nfunye erinnya eppya. Babadde nga bagamba kira wali kayumba ak'ettaka akanaatera okugwa, naye kaakati nina erinnya eppya. Abantu ba Kabaka mu ggombolola y'Lwabenge mu disitulikiti y'e Kalungu bajjumbidde okugula emijoozi okwetaba misinde egy'amazaalibwa ga Kabaka. Muzaffar Nsubuga. Nsibambi Franka ono nga ye mwami wa Kabaka atwala eggombolola eno yamutuba 21 Lwabenge n'abatongole okuva ku byalo 63 ebikola eggombolola eno ey'e Lwabenge. Bali mu kutalaga ekitundu kino eky'e Lwabenge nga batunda emijoozi mu bantu kinnoomu. Era mu kiseera kinnoomu bannalwabenge abasukka mu 13 baguze emijoozi egy'emisinde egy'amazaalibwa ga Kabaka. Era omwami wa Kabaka atwala eggombolola eno ey'e Lwabenge, Nsibambi Franka, agamba nti bannalwabenge abataagende mu lubiri okwetaba ku misinde gy'amazaalibwa aga Ssaabasajja Kabaka bagenda kuddukira mu ggombolola eno Lwabenge, nga ku mulundi guno bagenda kuddukira mu luka gw'e Bugomola. Ategeezezza nti bano bagenda kusimbula ekityaba bawunzikire Bugomola mu maduuka, era nti omuddusi omukulu mu misinde gino e Lwabenge ye Minisita Ombezo w'ebyamazzi Aisha Sekindi ne ssentamu w'eggombolola eno ey'e Lwabenge David Segawa. Bw'atyo omwami wa Kabaka w'eggombolola eno Nsibambi Franka kwe kusaba bannalwabenge bajjumbire emisinde gino. Nga abantu ba Kabaka ab'omuggombolola y'e Lwabenge tubakunga ku lunaku lw'e Sande, ng'eggombolola tugenda kutandikira ekityaba tumalire Bugomola mu maduuka. Tusaba nga Ssaabasajja Kabaka bwe yatugamba, naddala ffe abasajja tufe tulina okuba abasaale mu kukendeeza mukenenya mbaana abawala, twenyigire emisinde gy'amazaalibwa tusobole okukuuma obulamu bwaffe nga bulamu ate n'okuziyiza mukenenya. Era abantu ba Kabaka ab'e Lwabenge basanyufu nnyo okulaba nga Ssaabasajja Kabaka yabalowoozezzaako n'abawala yini za kettu ez'obwereere nga zigendera ku mijoozi, tajjanga okwo yebale kubalowoozaako nga bw'abalowoozaako bulijjo. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja, Nsubuga Muzaffar, e Kalungu mu Buddu. Ebibiina by'abawuliriza ba kyabbaasa mu ggwanga biweereddwa amagezi okwenyigira mu bwegasi nga y'enkola yokka egenda okuggya abantu ba Kabaka mu bwavu. Bino byogeddwa mu kwanaganya ebibiina by'abawuliriza ba kyabbaasa mu ggwanga omukungu Godfrey Male Busuulwa mu kubangula ebibiina bya CBS Fans Club mu Bulemeezi ku kyalo Kalagala ku nsonga y'ebibiina bya Pewosa. Omukungu Male Busuulwa agambye nti mu mbeera Uganda mweri kaakano tewali muntu akyayinza kwerwanirira yadde okwewanirira mu nsonga z'ebyenfuna, ng'enkola yokka esoboka kaakano y'ey'obwegassi buli muntu n'akozesa kuza munne. Agambye nti enkola ya CBS Pewosa y'enkola yokka egenda okuzuukusa abantu ba Kabaka ku nsonga y'okweterekera ensimbi. Omyuka asooka wakanga wo Oweekitiibwa Margaret Mutyaba ategeezezza Balemeezi nti yessaawa bave mu kwekubagiza batandike ebibiina by'obwegassi beegobeko n'awookerawo bwavu. Okulaba nga beenyigira mu nkola eya Pewosa nga basitula ebitundu byabwe n'omuntu yennyini okwesitula nga ggwe, okuyiga okubeera obumu, okukolera awamu, kwagalana, naye ng'okusingira ddala okubeera nga banyweza obulamu bwabwe n'okusitula omutindo gw'obulamu bwabwe. Abawuliriza ba CBS mu Kalagala batenderezza nnyo omutanda olw'okutandikawo laadiyo eno ekyusiza obulamu bwabwe. Omusumba mmere beegumisa ebyuma bino. Zemu embavu twagala nnyo okwebaza Ssaabasajja Kabaka okuteerawo ebitongole nga bino okujja okulafuuba n'okulaba abantu ba Buganda ng'eki gye basobola okwekulaakulanyaamu n'okuba ddaddala nga babeera obumu, okwongera okukuuma obumu n'okukuumamu n'okutaasa Namulondo. Kalagala Fans Club, CBS, n'okubeera nga tutereka enterekene tukulaakulanya. Ate yatujja kweyongera okulaba nga tukola ki? Tuteezinga, naffe tuveeyo ng'eggombolola y'e Kalagala. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Ssembabule omusumba Mary Beegumisa addukiridde eddwaliro lya Ssembabule Youth Center for n'ebyuma eby'omulembe n'ebikozesebwa ng'abakyala bazaala. Omusasi waffe Jimmy Ssekabiito bino y'abirina. Omusumba mmere beegumisa ebyuma bino awamu n'ebintu ebyeyambisibwa ko n'ebyo ebikozesebwa ng'abakyala bazaala abikwasizza abaddukanya eddwaliro lya Ssembabule Health Center for n'abategeeza nga bwe balina okubikwata n'okubirabirira obulungi olw'ensonga nti bya bbeeyi ya waggulu.
Omubako ono agamenti ebyuma bino naye abisase mu kibiina ekya Uganda Nurses and Midwives Union ng'ayambibwako mubaka munne akiikirira abakozi Dr. Byakatonda Abdul. Oluvannyuma lw'okufuna okumanyisibwa nga mu malwaliro e Ssembabule ebyuma awamu n'ebintu ebikozesebwa naddala ng'abakyala bazaala tebabirina. Bo abakyala naddala abazaala babadde baludde nga beemulugunyanga bwe basabibwa buli kintu naddala ebikozesebwa nga batuusizza okuzaala. Ssentebe wa district ya no Patrick Nkalubo yebaziza omubaka abeegumisa olw'okusakira abakyala abazaala n'agamba nti bangi baakuyambibwa. Ono era ajjukizza gavumenti okuvaayo ku ddwaliro eddene lye yabasuubiza okubazimbira mu district eno olwobawone abalwadde okutindigganga eŋŋendo empanvu okugenda e Masaka, Mubende awamu n'embalala okufuna obujjanjabi. Nze Gimesaka Byito kula CBS wano e Ssembabule. Abalunzi mugombolo okuli kino kane kasagama mu district ya Ntonde abali ku nsalo n'ekiruhura basatira olw'obulwadde bwa kalusu obaluseho mu bitundu by'ekiruhura. Abalunzi bano basabye district okubanga w'enkola ey'okulwanyisa obulwadde obwa kalusu mu kitundu kyabwe. Akulira ekitongole eky'ebisolo mu district ya Ntonde Dr. Ronald Bameka ayisizza ekiragiro ekiwera okutambuza ekisolo kyonna omuli ente, embuzi, endiga n'ebirala wamu n'amata okuyisibwa mu bitundu by'erya Ntonde. Twafunye farm zibiri ezalwaziza FMD oba kalusu oba ezwa atenga bo bali kumpi ne boundary ya Kinuka mu lya Ntonde district. Nkubiriza abantu bonna abayi Kinuka oba lya Ntonde nti tewaliwo omuntu akkirizibwa kutambuza nte nga ziva Kiruhura oba amata abagala okuleeta amata okuva Kiruhura ate ne bagaleeta eno mukula za lya Ntonde. Omulabirizi wa Central Buganda kitaffe Mukatonda Michael Lubowa agambye nti ekimu ku bisinzizo okutumbula obwavu mu bannansi endowooza ekyamu abasinga gye balina nga balowooza nti buli kimu tekisoboka nga balina kulinda gavumenti bayambe. Omulabirizi Michael Lubowa okwogera bino abadde ku kitebe ky'obulabirizi bwa Central Buganda e Kasaka mu district ye Gomba mu kuggalawo omusomo ogw'okutendeka abantu abaweebwa ssente n'embizi abaweebwa ente n'embizi ebyabaweebwa ekitongole kya Nadizi nga kiyita mu bulabirizi buno. Ku mukolo guno abakulembeze okufa ku kitebe ky'obwassaabalabirizi mu ggwanga kwe bakyalidde ekitebe ky'obulabirizi bwa Central Buganda okwetegereza pulojekiti ezikolebwa. Ekkanisa ya Uganda yatomukako ne gavumenti ya wakati okuyita mu nkola ya Nadizi okukwasizaako abantu mbulabirizi obw'enjawulo ng'abantu baweebwa ebintu ebibayambako okwekulaakulanya. Naye twebaza Katonda kubanga ebyonna byonna bituuse mu kiseera kyaffe wano mu bulabirizi obwa Central Buganda. Tusaba abantu batwale ensonga eno nga yakujja bwavu mu bantu. Tubakubiriza embizi ezabaweebwa baleme kuzirya. Omuwanika wa ofisi y'obwassaabalabirizi bbala mu Muheebwa ategeezezza nti obulabirizi butaano okuli Central Buganda obulabirizi bwa Busoga, Kitigu mu West Lango ne South Ankole bwe busoose okugezesezebwamu enkola eno era agambye nti ayina obukakafu nti egenda kujja abantu mu bwavu. Kyobalaba nti gavumenti ng'eyita mu Nadizi yasayininga twakola endagaano na ba Nadizi netusayininga endagaano enaamala emyaka etaano. Abakulembeze b'abakyala abaisiraamu mu disitulikiti y'e Masaka ne Kalungu babanguddwa ku by'enkulaakulana n'obukulembeze era n'ebyobulamu. Omusomo guno ogwategekeddwa obukulembeze bw'obuyisiraamu wa Masaka ne Kalungu nga bakulembeddwamu Amirat atwala abakyala mu kitundu kino Hajati, Harry na Nyanzi n'agugumbula nga gubumbujidde ku kitebe ky'obuyisiraamu mu Soweto mu kibuga Masaka. Omusomo guno ogwetabiddwamu abakyala okuva e Kalungu, Masaka City ne Masaka District era basomeseddwa ku bintu bingi omuli engeri gye basobola okwetangiramu obubenje, okukwatagana n'okwetandikira emirimu egivaamu ensimbi era basomeseddwa ku by'obukulembeze, obuvunaanyizibwa bwabwe mu maka n'ebirala. Sophia Mbeke Kangono yakulira abakyala mu West Buganda Muslim Region asinzidde wano n'agamba nti abakyala abaisiraamu bangi bakyalimu okwetya ekibasibidde mu bwavu. Bannaffe, ge mawulire ag'essaawa eno, nze Joshua Musaasizi Nsubuga.